course really happy. Ngoje konti mwami is my pastor. Atenga is my boss. Kati bobola banga boss wo yongera ko. It's a challenge for you ko yongera ko. Then as a pastor, aba peseta. Nti bobo gamba tu yagala musomanga. Pastor wo already akulidinga soma. Omusumba Bujingo yesa nsabaga diguliyo ya Chiwani teriyo government yevuddeyo nebisazamu kubuza ko josinzide webali nyo webali lidala subscribe nga sharing nga commenting agenda ku www.kampalamediatv.com oyongera okulabikanga ogoberera ensonga tuongera okulabikanga tukuzikutuusa ko yona josinzide mwana mama mwana wa tata. Ensonga eriwo kakati eyongedde okulabikanga ekwata wansi ne waggulu basebo ne banyabo nsobola okuvaayo ne nkutegeeza nga gavumenti yakuno ng'eyita mu kitongole ky'ebyensoma oba gy'osobola okuyita National I Council of Education. Ekitongole kino ekimanyiddwa nga National Council for I Education NCHE kigenze maso ne kivaayo ne kitegeeza wakati ng'abayizi be bagenze maso okulabikanga batikkira wali ku graduation ebadde ku Kayiwa International University nga bino bye bakoze webiri ebyekikupuli nga era bo bwe batagenda maaso okulabikanga babikkiririzaamu n'olwekyo nga bino biteekeddwa okulabikanga tebikkirizibwa wantu wonna. Wakati ku mukolo oguyindidde wali wennyini ku kitebe kya University eno eya KINTU eya Kayiwa International University gugenze maaso okulabikanga gutandika mbagirawo ng'ennaku z'omwezi zibadde kumi omwezi ogw'omukaaga mwaka guno gwe tulimu 2022 era wano wabaddewo obunkenke obw'amaanyi obugenze maaso okulabika nga bulabikawo wakati mu mukolo ogwa graduation ogukoleddwa basaba ne banyabo era gye biggweredde ng'ebintu si birungi. Kakati wano waliwo abayizi ab'enjawulo abagenze maso okulabika nga batikibwa but of course asinze nnyo okukyaka oba okukwata kati y'omusumba wa House of Prayer International Ministries Pastor Aloysius Bugingo kwessa n'Apostle Bumaru Murinde n'abantu abalala bangi nnyo abagenze maso okulabika nga batikkirwa olunaku olwaleero naye ate basebo ne banyabo nsobola okuvaayo ne nkutegeeza nti gavumenti evuddeyo bino n'egamba nti bye basomye bya kikwangala. Bana ba mama, bana ba tata. Bine bintu sibirunji. Wakati kuchiwandiko chetu funyeko kopi. Wakati no kuongiro koro kufefetam. Walimunda mchitongole cha National Council for Higher Education. Bagambia nti erigo graduation by Kayiwa International University. Wanotuongi dokoro kufefeta. Nga na ngechitu ekitongole kino kigenze maso ne kigamba nti KINTU wenjogera KINTU mbanjogera ku university eno yagenda maso okulabikanga ewebwa license ngenda kuzomezi abiri mu 8 September w'omwaka 2015 era bwe tune tandika okulabikanga kakala by'emirimu mu April w'omwaka 2016 wakati wa license number ULPL0 biri musanvu wano bagbongeddeko ne tuongera okutegeera nti mu mwaka gwa 2018 aba National Council bagenda maso okulabikanga bayise ekiwandiiko ekyabawa emyezi mukaaga wajindaba okulabikanga bafba improving obolyawo nga batereeza ebyensomesa byabwe n'ebikozesebwa wakati wali munda mu ssettendekero lino era wano ng'ennaku z'omwezi 23 wetwogera ku August 2019 mu lutuula olw'emirundi 5-2 kanso yayongera okulabikanga bano ebateekako amaanyi mangi okusazaamu license eno era ne kiteekebwa bulutereevu mu mikutu gy'amawulire ne kirangibwa wonna ne maachi wa 2022 wano bagamba nti bayongera okulabikanga bafulumya ekiwandiiko a letter informing the university on the same closure ekiwandiiko ekyasindikibwa ku university eno okugalibwawo kyasindikibwa ng'ennaku z'omwezi 24 March ow'omwaka 2022
Wano tebako makubaluwa yoka bayongera ko emailo jibaba sindikira nebongera ko nebaluwa yenyini ya sindikiwa kitongole cha post office okulabi kange tuka mbuliwo wakati ku university eno nga bagirangirira okulabi kange galawo. Wabula bano bagamba nti okuvulu Kayiwa University yagenda maso okulabi kange ate. Bana mama bana batata ebijja mwenta oba oli awo nebe suluba ba negenda maso okulabi kange kakkalabi emirimu gino songa tebana tukiriza bisanyizo oba oli awo byetagisibwa. Wano webagenze maso bagamba nti we want to inform the general public twagala tegeeza bannansi mwenna ab'olukale nti ebiwandiiko ebiweerebbwa omukolo ogwa graduation ogubaddewo wali ku Kayiwa International University tebikkirizibwa oba we twogera ku kitongole eky'ebyomutindo kino kitongole ekya National Council of Higher Education ekikebera ebyomutindo gw'ebisomesebwa n'amasomero n'ebyetaagisa byonna era ne bagamba nti ebipapula byonna ebibaweereddwa bifu era tewali muyizi n'omu bogwe babala weyogera wano munda mu ggwanga erya Uganda. Kakati of course ensonga bwezito bwe ziri nsobola okutegeezaako ku kibadde wali bana ba National Council bagenze maaso okulabika nga bazingako university eno wakati we zibadde mu ssaawa nga 5 ne bajja n'ekibinja eky'abasirikale ab'amaanyi okwongera okulabika nga bagenda maaso okulabika nga baarestinga oba nga babugombamu obwala buli muntu yenna abadde ku mukolo ogwo. Wabula ate woyogera ku kintu ekiyitibwa order from above wano munda mu ggwanga erya Uganda kye kintu oba oliawe ekirabika nga kikolebwa n'olwekyo ffe ababadde wali nga tugoberera ensonga amasimu gatandise okuyita mbagirawo era okukakkana nga RCC wa Kampala resident omukiise wa presidenti wakati mu kibuga Kampala omukulu Anderson Burora najja kipayopayo yoga nagamba abakuuma ddembe bano okulabika nga bakireka oba baleka omukolo okugenda maaso kubanga babadde bagenda kulabika nga baleetawo akajagalalo ak'amaanyi. Norwekyo newankubadde nga ground bagisanze eriko abasirikale abaliko kale of course kibadde ekizibu nga kuliko bannamagye abaliko n'abasirikale ab'ebitongole ebyenjawulo nga beetoolodde ekifo kyonna n'olwekyo ate ne wabaawo ekibinja ekirala ekijja komandi awo zibadde mpitirivu ani yaani nga bebabadde baana baliwo nsobola okuvaayo ne nkutegeezaako wakati mu mukolo guno. Wabula ensonga bwekito bwe ziri of course tugenda kwongera okulabika nga ate tukolera okufefeta okwongera okumanya ensonga zino ki oba oliawo abakulu bwebasinnanyini ssettendekero kye bazoogerako naye ng'ensonga bwezito bwe ziri but of course wovaayo n'oyogera ku musumba ng'omusumba Bujingo oteekeddwa okukimanya nti ye kiyinza obutamufata nnyo kubanga akyogedde lunye n'agamba nti ye takyanoonya mulimu gwonna n'olwekyo asoma kutuukiriza buvunaanyizibwa oba kwongera kufuna bukugu wakati mu bintu by'akola naye nga takyalina wantu waagenda kusabiriza mulimu nti bampa omulimu wano oba ne wali. N'olwekyo we twogera kubeera affected ku bipapula bino ye oba oliawo ayinza okuba nga tewali nnyo tekiina kye kimugjako kubanga tagenda talina waagenda kkeera ng'asaba omulimu awantu wonna ate n'okusoma kubadde kwa kyeyagalire nga ye ovukosa omusajja naggaga ayina ssente nga y'omu ku basumba abalina ssente bwe twogera wano munda mu ggwanga erya Uganda ate nga bakyayongera okuzifuna. Ono of course wakati ku mukolo guno gwa graduation agenze maaso okulabika nga awerekebwako bakadde be abalabiddwako mukyala we amanyikiddwa bulungi Susan Makula Nantaba n'abantu abalala bagenze maaso nga n'omukolo guli ku mikutu gye gyonna egya TV ne radio n'emikutu gyonna emitimbagano nga guli buterevu basebo ne banyabo nsobola okuvaayo ne mbategeeza. Kakati of course ensonga bwezito bwe ziri tugenda kulaba ani yaani ani mutuufu ani mukyamu naye ng'ensonga bwe tujjidde ku mpewo nga bwezityo bwe zifaanana gwa mpuliriza naawandaba yonna gy'osinzidde
kugamba tucha kwa lero kufafeta kwa lechimbi chimusa abusu kwa ibinga sharing na commentinga tuongero kwa lero kufafeta kwa mzinzi yonaji osinzi demuana mamumana watata yenzasa maganda Moses Hope wa Kampala Media TV. Everything you know is